ono nga mulangira wa Bungereza era ne babaka ensonga ez'enjawulo ze bayogedde basinkanye State House entebe ezimu kuzo bayogedde ku nsonga y'okunyweza enkolagana wakati w'eggwanga erya Bungereza ate era ne Uganda okunonga kosa n'enteekateeka y'okwongera okutumbula ebyobulambuzi mu ggwanga lya Uganda okwongera okumanyisa abantu okukolagana ku Uganda ate ne sekitazi ez'enjawulo n'okulaba nti Bungereza ne Uganda bongera okukolaganira ddala obulungi n'atera mu ngeri yemu namutegeeza nti n'ensonga za investment bamusiga nsimbi okubanga beyongera okujja mu ggwanga lya Uganda bayinza okwongera kuba kirungi singa Uganda eyongera okunyweza enteekateeka ya bamusiga nsimbi era namulaga mu ekitabo ekyogera ku Uganda n'ebirungi ebiri mu ggwanga lya Uganda okono kosa naddala sekita ey'ebyobulambuzi yanaga nti Uganda ggwanga ddungi eryetaaga okuba nti oboolyawo ate eriyambibwako oba likoganira wamu n'amawanga ago amalala okusobola okulaba nti batambula oba batumbula eggwanga lya Uganda Unako lwaleero agenda kugenyi walako wano. Sawa zigenda kubeera nya, agenda kubeera mugenyi wano mu Bulange e Mmengo. Era ng'enteekateeka zigenda mu maaso. Ajebuja masawo tujja kuba twogerezaganyako ne Katoniskovia Nakamya okwongera okulaba embeera nga bweri ate era okwongera okulaga ebyo ebikulu byagenda okubanga ayogerako mu nsikano gy'agenda okuba nayo ne Noba kabaka bwa Buganda tukasoka tumulemu butudda butelevu ate tugende maso n'ensonga.